Mukama yebazibwe nnyo. Mukama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe, twagala okubebaza n'okubaaniriza mu service ya kawungeezi, mu service y'omwoyo omutukuvu. Tuli mu service eno ey'omwoyo omutukuvu nga tusoma nga tuyiga okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Kristo. Bwe mulimanya amazima, amazima galibafuula ab'eddembe. Mulimu abamu ng'eddembe lyabula lwakuba nti olina by'otamanyi, naye ketwesibye ku mwoyo omutukuvu tukkiriza nga waliwo amazima agatwegattako, ate era nga waliwo n'okukkiriza okuzaalibwa mu ffe. N'olwekyo tulyoke tusobole okwenyumiriza mu ebyo omwoyo by'asobola okukola mu bulamu bwaffe. Tubeera ng'abamuzingulula mu bino bye tusoma, abeere ng'azingululwa mu mitima gyaffe olw'okumanya okwo kwe tuba tufunye. N'olwekyo tubaaniriza nnyo. May God richly bless you in Jesus' name. Hallelujah. Twesiimye nti mutugoberera, mutuwuliriza, ate muyiga. Teri kintu kiruma nga okubeera nga wali wayigiriza nga tewali disciple, nga tewali agoberera. N'olwekyo tubatwala nga muli nsonga nnene ne ba top fans nga Kisakye. God bless you so much. Mwebale nnyo ba students mwenna. Leero tulabo ebyomwoyo omutukuvu. Okay. La Silvia Kose. Kakati njagala mbajjukize mukatini lwe bajja okumanya okuva liwingi okwagala okwembracinga ebirabo. Bikola abatume essuula esooka layini ey'okuna. Tugenda kutambuza birabo. Njagala obeere nga Katonda akutte tuddamu okufuna omwoyo ono mu sequence mu kumutegeera. Bwe tumukyusaamu mu ntegeera gye wasooka omutegeera, kigenda kuyamba nnyo nnyo owangule ebintu ebibadde ebizibu okuwangula. Tutoba n'obulamu naye tutoba ffekka. Tuyina entoba gye tutobamu ng'ate omuyambi waali. Kye twageraageranyako okuvuga eggaali ey'omukyalo. Eggaali nga tumaze okugenda emmanju. Bwe twavangayo mu kyalo tewaba tipi, nga tukalabula bukalabuzi ku kiyinjayinja. Kati kanisa ekalabuka. Abadde olina kyoyagala okwogera n'okimira. Era mize kimire kubanga ekizampozo. Zibu. Ekkanisa ekalabuka. Tukalabuka bukalabusi tulinga abagaya amaliba. Services ne zibeera dry. Bintu byonna ne bibeera dry. Kyetuvudde tugamba nti tukolenga sequence etegerekeka clear and fine. Era bw'onookebera olutambi lwajja omwoyo mutukuvu yatukoledde sequence eri clear, understandable, ng'omuntu yenna asobola okutegeera. Lwaki batugamba gwe musana gw'ensi, gwe munnyo gwa nsi. Luli twabiwuliranga nga tetumanyi oba tugwe mu nva oba ogwe mu seffuliya ya muceere abantu bagaye tanoze. Naye leero tumanyi, abawulidde akatambi k'eggulo mumanyi. N'olwaleero twagala kusoma ku birabo, naye ebirabo bino twagala kutuuka ku nsonga nti bye bimu ku nsonga ezibaganyisa okufuluma. Y'emunnya emuva mu kisenge ekya waggulu okutuusa. Emunnya bikola by'abatume. Emunnya. Okay. Emunnya agambye, and being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which
says he, ye have heard of me. Okay. Babagambye tebafuluma mu Yerusalemi. Beconfiningire mu Yerusalemi mpaka ng'Omwoyo Mutukuvu amaze okubaweebwa. Ate ne mu Yerusalemi baatuuka ekiseera nga si Yerusalemi yenna nga tebalina ddembe limutambulamu. Ne beconfiningira mu kisenge ekya waggulu, upper room. Eyo yali lockdown. Kati eyo lockdown yaabwe ngegenda kubayamba obirala obutabalookinga. That lockdown meant the opening of prisons forever. Era baalaba ku njegere nga ziva ku mikono gyokka nga tewali azikutula nezeekutula zokka. Baalaba ku nzigi nga zeggula ez'amakomera. Baalaba ku bakabaka nga babeenenyeza. Lwaki? Eyo y'ensonga ebarookinga down. N'ofiirwa liberty yo, n'ofiirwa rights zo ez'omuntu, ne weeconfininga, n'oba nga alina self imprisonment gy'ogenzeemu, naye ng'oweetaasa ku makomera amangi. Self imprisonment nga yegenda obataasa ku forced imprisonment. Nga lockdown yaabwe yegenda obataasa ku lockdown ez'obuwukafu obututawaanya. Bo bwe beerookinga muli ate kano akawuka kaali tekasobola balookinga. Bwe weerookinga with the Holy Spirit obeera unlockable. Kyova olaba buli yabazanyirangako nga baga bazanyidde ku mulenzi we basabira ojjukira ne wakankana. Kati tutambula. Babagambye beekuumire munda mu Yerusalemi. Tebasukka boundaries za Jerusalem. One, kye bayita ebweru ng'ofulumya Yerusalemi. Era mu Bible waliwo lwe baatuuka nga kye bayita outside the kingdom. Kufuluma bweru wa Yerusalemi. Yesu abagamba temugenda mu mbuga z'abamawanga. Awo wennyini. Wano wennyini. Soma. Mu Lunyiriri olwokutaano agambye, for John baptized with water, but not many days from now you shall be baptized with, placed, introduced into the Holy Spirit. Version. So when they were assembled, they asked him, Lord, is this the time when you are re-established the kingdom? And while being in their company and eating at the table with them, he commanded them not to leave Jerusalem, but to wait for what the Father had promised, of which he said, you have heard me speak. Okay. Yesu azaalibwa ng'afugibwa amateeka ag'Ekiyudaaya nga Muyudaaya. Era tujja tulaba lugamba temugenda mu mbuga z'abamawanga, ndowooza abo baali babasindika. Temugenda mu mbuga ez'abamawanga. Kati wano abagamba babeere mu Yerusalemu, tebagenda ebweru. Lwaki? Ekimugaana okugenda ebweru waliyo ebintu bisatu eby'omutawaana nga tosobola biyitako nga toweereddwa Mwoyo Mutukuvu. Bafilipi 3:2. Abafilipi essula 3. Ebweru waliyo ki kye bayita ebweru? Lwaki abagaana nga bagambye kwekonfayiningira mu Yerusalemu? Filipi 3:2 ayogedde n'agamba, look out for those dogs, the Judaizers. Look out for those mischief workers. Soma ennomo Bible.
Okay, so to be what a word. Beware of dogs. Beware of evil workers. Beware of concession. That is it. Verse 2. Okay. Kati agamba mwekume. Nyina olunyiri lwenjagala lugamba ebweru. Waliyo embwa. Ebweru waliyo embwa. For outside, they are dogs. Ebweru waliyo embwa. Era oba oveeko ku lusooka. Naye tugenda tukebera. Kanso lukeberaawo. Ebweru waliyo embwa. Kakati ebweru waba waliyo embwa. Babagambye kyetuyita ebweru outside Jerusalem. Kyayita ebweru Kristo. Oba Bayibuli kyeyita ebweru. Si kugenda mu mawanga g'ebweru. Mu Amerika. Mu Sweden oba Canada. Oba France. Ekyo si kyagamba. Kyayita ebweru. Kufuluma mu confines. Ez'ekifo ekigambiddwa nti kitukuvu. Kati bwaga nti ebweru waliyo embwa. Kati ono Pawulo atugamba ebintu bisatu. Bwe tubanga bafulumye birina okwekuumibwa. Beware of dogs. Dogs. Evil workers. And beware of concession. Concession. Omulala abayise ati abo ba concession. Omulala abayise might letters or circumcision. Beware of dogs, beware of evil workers, beware of false circumcision. Beware of dogs, beware of false circumcision, and beware of evil workers. Kakati abo Bayibuli egamba be bali ebweru. Outside waliyo embwa, waliyo ebyo byonna. Naye batugamba nti ebweru waliyo embwa. Embwa zagamba. Yali tagamba these dogs. Era zayita embwa. Embwaki mu Bafilipi zayita embwa zeziriwa. Embwa yali tatukangisa bisolo bye bayita dogs. German dogs. Yali atugamba Matayo 15 olunyiriri olwabiri ogende mpaka ku lwabiri mu olumu 22. Matayo 15. Matayo essula 15 abiri olunyiriri. Okay. Dogs kize tugamba ziri outside. Eziri ebweru. Anything outside the confines of God. During that time, God's people were confined in Jerusalem. They were not supposed to go beyond the verges of Jerusalem. Okay, 15 olunyiriri lwa 20 agambye, these are the things which defile a man, but to eat with unwashed hands defileth not a man. 22. And behold, a woman of Canaan came out of the same coasts and cried out to him, saying, have mercy on me, O Lord. This is a Canaanite woman, a human being. Thou son of David, my daughter is grievously vexed with a devil. Bethought him, saying, send her away, for she crieth out after us. Abatume olwokuba tebalina buyinza bumugoba ng'ate agambye Yesu. Olwokuba tebalina buyinza bumugoba ne basaba Yesu amugobe. Olunyiriri lwa 24. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Sina kigamba batume ng'omukazi asigadde ebweru. Akigamba batume saatumibwa eri ab'amawanga naye natumibwa eri endiga za Isirayiri ezaabula. Soma.
Verses 25, then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, it is not meet to take the children's, it is not meant to take the children's bread and cast it to dogs. Yesu nakola statement. N'agigamba batume nti si kirungi okuddira emmere y'abaana okugisuulira obubwa. Abatume be babumbujja nabyo babibuulira omukazi ti mu kifo kyotulekanira genda. Si kirungi, Kristo agambye si kirungi okuddira emmere y'abaana ne bagisuulira obubwa puppies. Kyayise embwa muki? Omukanani. Era bw'onoosoma story eyo nokka wansi eyinza kukomangawa, eyinza okukkirira n'egenda paka nga ku lwa 31. Omukanani, the Canaanite woman, tekyali kipya gyali okuba ligadinga ng'embwa. Era kyova olaba tebaliye, si kivumo. Teyesittala. Teyafunawo ntondo. N'akyuka n'agamba n'embwa zirya ku bukunkumuka obuva ku mmeeza ya mukama waabwe. N'abanga agamba nkimanyi, we are regarded as dogs, but even dogs eat from the table the crops which fall from the table of their master. Yesu n'agamba sirabanga alina kukirizanga kuno. N'amukolera ekyamagero. Naye kyenzijjawo si ye story eyo. Kyenzijjawo Bayibuli beeyita embwa. Be baliwa baba bafuuse bannaggwanga. Era Matayo 7:6 Bayibuli egamba temuddiranga luulu kugisuulira mbizi nabwa. Tusomeyo mbwa mbwa mbizi. Matayo 7 olunyiriri olw'omukaaga. Matayo 7 olunyiriri olw'omukaaga agamba nti give not that which is holy unto the dogs, neither cast ye your pearls before swine, lest they trample them under their feet and turn again and render you. Okay. Wanagambye temuddiranga kintu kitukuvu bwa oba zaabu ne muwa embizi ebejja kukyuka ekulume. Awo nali kuba amawanga mbwa mbizi kati okwongera okukakasa ekyo bikolera batume 10 olw'ekkumi. Bannamawanga mbwa mbizi eka Yesu. Bikola y'abatume essula ya 10 olunyiriri tugenda kusomawo lwa 10 okuva ku lw'10. Okay. Mu bikola y'abatume essula ya 10 olunyiriri lwa 10 Bayibuli egamba and he became very angry and would have eaten, but while they made ready he fell into a trance and saw heaven opened and a certain vessel descending unto him, as it had been a great sheet knit at the four corners and let down to the earth, wherein were all manner of four-footed beasts of the earth, and wild beasts, and creeping things, and fowls of the air. And there came a voice to him, Rise, Peter, kill and eat. But Peter said, Not so, Lord, for I have never eaten anything that is common or unclean. And the voice spake unto him again the second time, What God has cleansed, that call not thou common. This was done thrice, and the vessel was received up again unto heaven. And while Peter doubted in himself
what this vision which he had seen would mean, behold, the men which were sent from Colonius had come, inquire for Simon's house, and stood before the gate. Yes, sir. Petero bamulage suuka. Petero ye musumba gwe balekera ekkanisa. Bamuleetera essuuka ng'eriko ebisolo by'amagulu aga. Byonna eby'amagulu 8. Ebisolo eby'amagulu 8. Bamugamba sala olye. Ne bagimuddiza emirundi 2. Baleeta ebya bulijjo n'ebitali. Common and unclean. Common and unclean. 4 beasts. Zonna nga bazigasse wamu. Ebisolo ebyali eby'omuzizo n'ebitali ku ssuuka emu. Essuuka emu yali eraga acceptability, that you have been accepted, even the unclean, the animals which had been regarded as unclean animals in the book of Leviticus chapter 11 had been accepted in to share with the holy ones, to share on the common table with the holy people. Chechigiretera kusuka essuuka enjeru etegeeza holiness. Ebisolo bino ebya group 2, clean and unclean, biba bigenda kusharinga on the same plate of holiness. Kakati Petero agaana, naye bwe yagaana practically Katonda amutumira omuntu agenda eri munnaggwanga, era bw'agendayo n'amuwa saavisi. Naye Petero n'asigala ng'agaanyi ab'amawanga. Kati mu ssuula ey'10 eyo yennyini, olunyiriri 44, Katonda akikola physically before the Jews, abatukuvu mu Yerusaalemi nga bwe bali, abakomole n'ab'amateeka, n'akola ekintu kye nandisabye musumba awo yandibadde yabikuddewo ddaawo. 14 wennyini awo. 44. Bw'ataategeera ssuuka, Katonda aleeta ekintu atwanjula mu sitayiro, engeri yo tugattako yatwegattirako. Abayudaaya baali bagaanyi. Okay, verses 44, Bible egambye. Chapter 10, Acts 10, verse 44. From 44. Suzi bw'oba wandiika verses toteekako nti 44. Gamba from 44. Kola 10, 44, oteekewo ka dash, we tukoma oteekewo. Okay, from 44 onwards. While Peter yet spake these words, the Holy Ghost fell on all them which heard the word. And they of the circumcision which believed were astonished, as many as came with Peter, because that unto the Gentiles also was poured out the gift of the Holy Ghost. Musula ennyini ey'ekumi mwe bamuweeredde essuuka okuli embizzi, embwa, ebisolo byonna eby'amakulu 4, bwe yamulema okutegeera mu 44 Omwoyo Omutukuvu n'ayagala addemu ayanjule tekkanisa bagigattako, batuyingiza munda. Kaakati bano beewuunya, ekibeewuunyisa ki? Kyekyabaganyisa essuuka mu lubereberye. Kati beewuunya Omwoyo Omutukuvu asse ku bo, asse ku baamawanga, asse ku mbizzi, asse ku mbizzi ze babadde bagigaadinga ng'embizzi, asse ku mbwa, asse ku mbwa. Akati Omwoyo Omutukuvu bw'amala okukka ku baamawanga, the Gentiles, Petero akola statement. Eddakaawo mwana mukaaga. 46. Kankondiwe 46 nkagamba, for they heard them speak with the tongues, bwe baabawuliranga boogera ennimi, and magnify God. Then answered Peter, Peter n'agamba, can any man forbid water that these should not be baptized? Kati Petero ayogera eri Bayudaaya, can anyone of us here
forbid these people who are filled with the Holy Ghost, just like us. Nga kyewuunyisa mbonabo nga ffe which have received the Holy Ghost as well as we, abafunye omwoyo nga ffe tubaziize nga tekikyasoboka. And he commanded them to be baptized in the name of the Lord. Then prayed they him to tarry till certain days. Ne bamusaba alweyoko asigaleko nabo. Ekkanisa eya Yerusalemu abaali ebweru twali ffe. Naye omuntu ali ebweru bw'ajjuzibwa omwoyo omutukuvu aba ayingidde. Abatakyali bweru. Our entrance is through baptism of the Holy Spirit. Through the Holy Spirit. Oh. Kitegeeza tajjudde mwoyo mutukuvu. Oba okyali gadingibwa mbwa mbizi oba bweru. Gwe mulyango gwaffe. Akalyango ke tulina ka mwoyo mutukuvu. Era Mukama n'atuyamba. Ekkanisa neetegera mwoyo mutukuvu nga si bye tumwogerako nga bw'ogamba even. Omanyi Musumba, emabegako awo nasinkana abantu nga basomesa. Omanyi simanyi oba kyavaawo naye abantu baagala nnyo okwe-identifyinga ne Isirayiri. To the extent abalokole be-distributinga mu bika bya Isirayiri. Mbuufe tujja kuyingira mu mulyango gwa Benjamin. Mwe abafuzi ng'oli mukulembeze ojja kubeera mu gwa Yuda. Ojja kuyingira mu gwa Yuda. Bw'obeera ojja kubeera omuleevi abaweereza mujja kuyingira mu gw'abaleevi. Naye abooluganda entrance yaffe si miryango egyo. Entrance mwoyo mutukuvu. Omwoyo mutukuvu era mwabagabana ebika. Nali mu conference omusajja era bwe yandaba nga nzize nagenda neetegereze ebisomesebwa. Bwe yandaba nga ntuuse n'agakati omusumba mukuye mulaba sanyusa okulaba taata tye oyo agwa mu kika kya Isikaali. Be boogera ennyo abaali mu kika kya Isikaali. Akutemera essavu nga wakatuuka. Antemera essavu alowooza nze mbukabuuka ku lw'ebika bya Isirayiri. Buli muntu yenna akugamba nti oli mu Yudaaya leero be bali ebweru. Leero be bali ebweru. Be bali ebweru wa. Kyovu tolaba nsoose kugana kusoma wali. Mu amplified. Baloma 8 no soka Levitica no. Revelation 22:15. Kubikkulirwa. Obunyiriro twade tulunoonya. Bajja twaka. Lwadde lugamba ebweru waliyo embwa. Ebweru waliyo embwa. Kubikkulirwa essuula ya 22. Katujanguye. Kubikkulirwa 22. Okutambula ne Bayibuli yo. Nje yange. Bayibuli yetali yebanga enyumba. Nade ndese ezigatta ndowooza ndokolo okusingako. Kubikkulirwa 22. 22. Kubikkulirwa 22. Uno. 22:15. 15. Lugambye for without are dogs and sorcerers and whoremongers and murderers, idolaters, and whosoever loveth the maketh die. Embwa entono naye bano bonna abasigadde ne bamenya abalala abooluganda. Embwa ezaali zikidde ba Gentiles gyeziri. Leero kikujja kuba Gentile noba nga tokyali bali be bayitanga embwa. Otukale tusigala tuli ba Gentiles naye be baagattira kusuuka nga tusharinga sheet of holiness. Yes Musumba. Bwe tujja mu kanisa tusangibwa tulimbwa tuli bannagwanga. Bwe tuyingira mu kanisa nga tewakyali mbwa tuba waliwo kye bayita misibirite. Tuba tuterereza tuba kusuuka emu kyekiri kyayogera. Tekyali mbwa tekyali munnagwanga tekyali muyonaani tekyali mu Yudaaya.
kati ekitugattawo kweyesuuka holiness. We are one, the Holy Spirit. Mwoyo mutukuvu. We are one in Christ. We are one in Christ. Kakati bw'oba tolina mwoyo. Baloma 8:9. Okay. Romans 8:9 tusoma. Balumi 8:9. Okay. Tugenda no ku birabo eby'omwoyo mutukuvu. Naye Bayibuli egamba ekirungi kyonna ekigwana kyonna kibagwanidde okukitegeera. Balumi 8:9. Okay. Mu 8:9 agambye nti, so then they that are in the flesh cannot please God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man has not the Spirit of Christ, he is none of his. Kasome mu Luganda. Leeta Oluganda. 8:9 agambye, naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo, obanga omwoyo gwa Katonda atuulamu mmwe. Full stop. Naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo, oyo si wuwe. Mmwe abalina ez'Oluganda mujja kweditingamu akagambo wi kali si wuwe. Kati ey'Oluganda yateekawo wi wuwe. Okay. Oyo si wuwe. Era obanga Kristo ali mu mmwe, omubiri nga gufudde olw'ekibi, naye omwoyo bwe bulamu olw'obutuukirivu. Kaakati atali wuwe gwagambye, bw'obanga omwoyo wa Kristo tali mu ggwe, gwe toli wa Kristo. Abantu bansesa bajja ne bakayanira ekigambo toli mulokole, gundi si mulokole. Ekyo si kyekikulu. Mukayanira ekigambo kimu, oyo si wa Kristo. Lwaki? Omwoyo omutukuvu tamulina. This qualification ku luno eri mu kujjula mwoyo. Bw'obanga tojjulanga mwoyo toli wa Kristo. Ye Balumi 8:9 kyagambye oba bweru. Kakati ebweru waba wasigaddeyo embwa. Gentile atajjudde mwoyo ateefuddeeko aba asigadde bweru. A pure dog. A pure dog. A pure puppy, German dog. Kogi. Kakati bw'obanga tomujjudde, bw'oba oba bweru. Kati bwaga nti ebweru waliyo embwa, mwekuuma abeesala, mwekuuma abakozi ababi. Kubikkulirwa abagattulula bano abeesala n'abakozi ababi. Abakozi ababi waliwo abantu abajjudde abalina omwoyo naye nga bakozi babi. Nga balina omwoyo. Tugenda ku birabo eby'omwoyo omutukuvu. Kati dogs ziri bweru. Bafilipi 3:2 yagambye bweru waliyo mbwa. Naye bano abakozi ababi tebali bweru. Bano betulabye mu kubikkulirwa. Betulabye mu kubikkulirwa 22:15 n'aluddamu ku lw'ensonga eyo, ku lw'okutangaala. Lugambye nti outside are the dogs, those who practice magic arts, the sexually immoral, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood. Kakati bano atema dogs. Bano bonna bali bweru. Naye aba Abafilipi 3:2. Abafilipi 3:2. Okay. Abafilipi 3:2. Abooluganda tulina okukkiriza nti bw'omanya ekigambo kikuleetera amaanyi ne gasooka geegatta. Bafilipi 3:2 ayogedde n'agamba nti watch out for those dogs. Watch out for dogs. Those evildoers. Those mutilators. Mutilators of the flesh. Of the flesh. For it is
For it is we who are the circumcision, we who serve God by his Spirit. Nti fe bakomole abaweereza ku bw'Omwoyo Omutukuvu fe bakomole. Kati wano mu bino bye tulina okwekuuma abeebweru. Kati abeebweru eri bayise embwa n'azitemaatema abali ebweru, naye wano ayogera ku bakozi ababi, evil doers. Eyo no NIV egambye abakozi b'ebibi, naye version endala zoogera abatamanyi kye bakola, abakola obukozi ebintu mu ngeri nga bwe babyagala. Mubeekuume. Kati toyinza kubeekuuma okuggyako ng'oweereddwa Omwoyo Omutukuvu. Kyava bagamba mwekuumire mu Yerusaalemi nga temunnafuluma, ebweru bye biriyo. Homosexuals, biki, evildoers, bano abeesala, mutilators of the flesh. Tulina beekuuma tutya nga tujjudde Omwoyo Omutukuvu. Kati Omwoyo Omutukuvu bw'ajja gye tuli atukwasa packages ze tugenda okukozesa toward them. Tebatugambye kubeekuuma, bagambye kubeekuuma, si kubeewala. Kubeegendereza so si kubava kwegamba betugenda okuweereza, betugenda okuvuba. Ono atugambye temufuluma, ngenda bbawa lwaki ebweru waliyo ebintu bye mutajja kusobola ebitaabula, naye ngenda bbawa ennimi n'olulimi lwabwe, ngenda bbawa ebirabo. Ebirabo bino bye twogerako bye bagambye otuwa birabo Mwoyo Mutukuvu yajja nabyo n'abituwa, ambe okudiringa n'abeebweru, bituyambe okudiringa n'abakola obubi muffe, bituyambe okudiringa n'abeesala. Olwaleero abantu be bataddeko nti be basiraamu nga nabo buzibu bwereere, nga tolina birabo tosobola kumalako nabo. Era omuntu akusindika ebweru nga tolina birabo abanga akusindise mu nkuba nga takuwadde ambuleera, kati atakusuubira kudda ng'otobye, ate ng'akugamba totoba. Kati abakwasa ebirabo, the gifts of the Holy Spirit. Musumba as usual, Katonda lwaki ayawula gifts n'agamba of the Spirit? Lwaki agamba bugambi ebirabo oba ebya Katonda? Lwaki specifically agamba gifts of the Holy Spirit, fruits of the Holy Spirit? Golowooza lwaki? Mba ndowooza nti abatuwa mode of operation, nti Omwoyo agenda kuoperatingira mu arenas ezo. Kituufu. Naye ngamba specifically of the Holy Spirit, eby'Omwoyo Omutukuvu. Ebirabo waliwo ebirala ebitali bya Mwoyo Omutukuvu, ebitali bya Mwoyo Omutukuvu ng'ate nabyo birabo byaffe weebiri. Njagadde weebiri bwe baga nti ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu nga bye tugenda okwogerako. We want just to make you aware nti waliwo ebirabo ebya Katonda mu Trinity eno gye tuliko. God the Father alina ebirabo, Son alina ebirabo, Holy Spirit alina ebirabo. Kati ffe kye tutandise kya gifts of the Holy Spirit. Naye olw'okuba abantu baffe balina pretense nnyo, beefuula abamanyi ng'ate tebalina budde busoma. Tulina obbikoonako kubanga waliwo kati afugumye. Ebirabo Katonda alina bibye, ne Kristo alina bibye, n'Omwoyo Mutukuvu alina bibye. Essebo yennyabo ennyabo, abakazi bo tebafuguma, abakazi tebatera kufuguma.
bosi bahadira yina nnyo batera kulya buli tolaba bannabbi bali bakiboko bebafukako bebatuusaako bebanaza soda batera kuba bamadamu bokasitoyogera ku mbeera zaabwe nga bagonze temunkyawa okay musumba tugambye ebirabo bya Trinity nga tetunayingira specifically ku by'omwoyo omutukuvu twogera ku birabo ebya Trinity the Godhead buli omu agaba bibye ebirabo waliwo bye tuyita ebya Katonda mu Baluumi essula ye-12 olunyiriri olwokusatu mpaka ku lw'omunaana boogera ku gifts of God. Baluumi 12 olunyiriri tutandise na lwakumeka. Baluumi 12 ogambye olunyiriri lwakumeka mzee? Olunyiriri olwokusatu. Olunyiriri lwakusatu. Bible egambye, for by the grace given me I say to every one of you, don't think of yourselves more highly than you ought, but rather think of yourselves with the sober judgment in accordance with the faith God has distributed to each of you. For just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function, so in Christ we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. We have different gifts according to the grace given to each of us. Gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is to encourage, then give encouragement. Very good. Okay. You will read your Bibles. We don't want to read for you. Tukwa quotation is. Yes. Ayogedde ebirabo Katonda, God the Father. Atuwa nga buli omu bw'asobola. Bw'agenda obimenya byanjawuloko ebimu. Bifaanagana. N'amenya ebirabo 7. Gifts of God the Father. 1. Prophecy. Obunabbi. 2. Ministry. Obuweereza. 3. Teaching. Okusomesa. 4. Exhortation. Okuzaamu amaanyi. 5. Giving. Okugaba. 6. Leadership. Obukulembeze. 7. Mercy. Okusaasira. Kakati Katonda agaba ebirabo 7. Gifts of God. God the Father. God the Father. Bible gweyita Ancient of Days mu kitabo kya Daniel. Essula y'omwenda. Omukadde w'ennaku ennyingi. Mwogerako emirundi 3 ng'embita Ancient of Days. Twogera ku God the Father. Atalabikangako mu Bible wantu wonna ng'ayimiridde. Buli lwayogera aba atudde. Is viewed always as a sitting God. Always. Bible yo eri mulaga nga ayimiridde. Sula Bible. Osengukene ku kyalo. Bwe yakoma ndowooza okuyimirira ng'atonda. Teyaddamu. Ebisigadde byonna Kristo atugamba ye mukoza. Ate musumba bino batuka Katonda yatambuza bigere. They are right. Musumba ate nga gundi yamulaba maaso ku maaso n'ayogera naye nga azze mu kisaka yajja atudde. Teyali ye. Munnange tewakana teyali ye. Nkulage omulala eyali ye. Yali Kristo. Era ye yajjanga n'anyumya ne Adamu. In the cool of the day. Ye yayogeranga naye. Okay. Kakati tuzeeyo. Twagala kuddayo wali. Tuzeeyo awala ebibuuzo banaabireeta. Bajja kujja na bibuuzo. Ebirabo biri bimeka?
batulaze 7 ebirabo ebya God the Father biri nderwa kibina okwachivinga omulimu lwaki bigabwa the gifts of God the Father lwaki bigabwa sumbo kyajukira lwaki bigabwa ombadde manyi nti otuwadde okay ebirabo bya Kristo abigaba era ayina ensonga lwaki abigaba ebirabo by'omwoyo omutukuvu abigaba era alina ensonga lwaki abigaba ebirabo byo kitaffe God the Father bigendererwa kwachivinga ensonga 3 ze ziri mu Matayo 23 Matayo 23 Matayo sura ya 23 olunyiriro lwa 23 Bible egambye, woe unto you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You give a tenth of your spices, mint, dill, and cumin, but you have neglected the more important matters of the law. 1. Justice, mercy, and faithfulness. Kati amateeka bye byali byagala okwachivinga batuwa birabo bye tugenda okweexercising ng'ebyo bye biteekawo embeera ekola efuna bino ereeta achievements ezo kati atojja kulaba ebirabo by'omwoyo omutukuvu byagala kwachivinga ebintu 3 okay bye biriwa nsumba 13 Bakolinso ekisooka okuva kule 13 Bakolinso ekisooka 13 okay Bakolinso ekisooka 13 olunyiriro lwa 13 omuwandiisi agambye ye bw'ati 13 agambye, and now did the 3 remain, faith, hope, and love, but the greatest of these is love. Mubino wano boogera ku birabo eby'omwoyo omutukuvu musuula eno ne babisamalizinga kyokka ate bino si birabo naye bwe bamaze okwogera ku birabo mu 12 balaga ebintu ebikulu 3 okukkiriza okusuubira n'okwagala ebirabo bye birina okutambulira okwa tubiyite tutya ebigendererwa the aspects of the gifts of the Holy Spirit zinamuziga kwe bizitambulira abye tulina okwachivinga in the process this should be the outcomes nga bwe tugamba oba goal bye biruubirirwa ebiruubirirwa by'ebirabo si kuzimba ti Mukama akuwe ekirabo ky'obonnabbi ekyalo kinkuŋŋaanireko bakutye yalagudde COVID n'atuukirira naye nga birina kwachivinga bino nga ne bwe tuba tusomesa ekkanisa bigasa ekkanisa ng'ekkanisa bwe bigigasa nga birina kwachivinga love, mercy, love, hope, faith, and faith. Bye bintu 3 ebirabo by'omwoyo omutukuvu birina okwachivinga okay Kristo bituleetera okwa ebintu ebiri mu Romans 9 Romans 14:17 Romans 14:17 okay Abalumi 14:17 lwogedde lugamba bwe luti for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Kakati mugenda kutereza mu notice zammwe nyina kyenkozeemu akasobi n'ekikola vice versa zino the achievements is aspects of the gifts of God
God the Father. God the Father agaba ebirabo 7 nga bigendereddwa kwachivinga bintu byo bisatu. Bino ebisatu. Okay, so si bibiri bye twasomye mu Matayo. Okay. Katika tubatendereze bulungi tukaddemu. Katonda kitaffe agaba ebirabo. Ebiri mu Baloma 12 olwokusatu mpaka ku lw'omunaana. Naye ng'ebirabo bino bigendereddwa kwachivinga bintu bya bwakabaka bwe, the kingdom of God. Yes. Is made up of 3 aspects. Era agaba ebirabo bye nga yagala kwachivinga aspects zino esatu. Kati bakyuseemu. Okay. So, olw'ekkumi n'omusanvu Balumi 14:17, for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, 1, peace, and joy in the Holy Spirit. And joy in the Holy Spirit. Atuwe empaji ssatu zayagala eziyimirizaawo bwakabaka bwe of God. Era empaji ezo oziyimirizaawo n'agaba ebirabo bye 7. Omusanvu number 7 etegeeza perfection, completion. Okay, kakane tugenda ku Kristo naye agaba ebirabo agaba bimeka? Kristo byagaba pozi ntumye ja webiri 5 byokka bayiva webiri biri mu Efeso 4:12 otyo Ephesians 4:12 11 tutandikira 11 tuwandike 11 right. Ephesians chapter 4 verse 11 11 oba tuli mu Efeso Ephesians 4 olunyiriri olw'ekumi n'olumu from 11 lugambye, so Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers to equip. Alinya Bible yekiyita kunyaga nanyaga okuva ku lw'omwenda nanyaga ekyo kye bayita okunyaga, getting more than you deserve. Bible kyeyita okunyaga. The Hebrew word for kunyaga ekiri awo si kubba naye getting more than you deserve. More than kyewandibadde otutte nga kwega what you have got is inversely proportional to the nga kisukulumye omuwendo nti bwe tugerageranya kyofunye ne kyewasasudde katono nnyo bakuwadde kingi. Kyebaga nti Isirayiri n'enyaga Misiri baabawa nga buli kimu kwegamba ne baali badde nti senga baali bakubasasula olw'obuddu bwe baakolera tebaali sobodde kuwa ssente nnyingi bwe zityo feeza na zaabu ayitiridde bw'atyo. Era Isirayiri teyakolera bwereere. Ebbanga lye baamala nga babaluma baabawa ne basukka singa ku musaala gwe baali bakolera nga kye babawa kisukka kye baagenda nakyo kisukka bye baakolera Misiri. Kale senga wabawa kibikulira n'akitegeera nti oyo alabikanga akufiiriza bwe kinaatuuka eri sayidi ya Katonda nga agolokosa okukolera ate yajja kuwa kyamuyiika nnyo n'okusinga oyo alowooza nti akunyigiriza. Very good. Aleeteramu amagoba. Kakati ebirabo bya Kristo n'anyaga n'atuleetera ebirabo 5. Okusooka abatume bannabbi ababuulizi b'enjiri abasumba n'abasomesa. Ebyo bye birabo bya Kristo biri 5 nga bolaba engalo zo bye birabo 5. Kati ebirabo ebyo 5 engalo zo abireeta ng'ayagala kwachivinga 3 aspects. Eziri Matthew 23:23 kyenagaye nakozeemu akasubi wali. So ziri ze twalabye mu Matayo 23 za Kristo zijjeeyo zimentioning bumensionizi mercy, righteousness and faith and justice. I mean. Yes. No, mercy, faith and justice. Ebintu bisatu. Faith teriwo mu Matayo 23. Okay, tukeberemu tuyinza okuba. Bible is a faith tuzirira. Matayo 23.
Matayo 23:23 waliwo ebintu bisatu. Waliwo bisatu. Nga ebisatu ebyo mercy, faithfulness, justice and faithfulness. Ebintu bisatu ebyo. Tuzeeyo Matayo 23:23 for clarity's sake. Woe to you teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you give mint, a type of mint, spices, but you have neglected the more important matters of the law: justice, mercy, and faithfulness. Okay. NIV. Enegamba justice, KJV, mercy, and faith. And faith, which is the same as faithfulness. Okay. Onokukiriza. Kakati ebyo ebisatu Kristo abyatudde nga bikulu nnyo era bw'atuwa ebirabo bye tulina okwakivinga bino. Kati bayibuli yonna enoonya kwakivinga ebintu 9. Bayibuli yonna erina aspects 9. The Trinity yonna, God the Father, Son, and the Holy Spirit got aspects zaabwe zonna. So the Godhead has gotten 9 objectives. Money, when you are registering a company, they will tell you to list down your objectives. Emirimu gye mugenda okukola ebintu bye muluubirira. So ebiruubirirwa bya Trinity biri 9, objectives 9. Kati nze bwe kinemera ziyita aspects. Okay. Kubanga zikola ekintu kyekimemmette nga kyekikulu. Era mu Bayibuli n'omala ogaziya ebyo ezo nze ne teacher wange yansomesa theology ze tuyita series of the Bible. Zenvumbo. Kristo ze yalina okubembula eri mu Kubikulirwa Sula ey'okutaano. N'abagamba nga balabye akutte ekitabo ne babuuza ani agwanidde okujja ekitabo mu mukono gw'oyo okukola ensonga 2. Okutoola ekitabo mu ngalo za Katonda. Ekyokubiri okubembula obubonero bwakyo. Ng'okutoola you have to qualify. Si buli omuntu atoola. Okutoola mu mukono gwa Katonda. Bagamba baamala kusebo banoonya mu ggulu nga tewali agwanidde. Banoonya ku nsi nga tewali agwanidde. Mu kutoola ne beetawulako ne bakkirako ne wansi w'ensi. Kakati olwaleero ogwanidde okutoola mu musumba. Lwaki ombuuza ebibuuzo nga ndi mu kiraasi? Kibuuzo kizibu nga tuli mu kiraasi ate nga tuli basomesa. Okay, ekituufu kibuuze ogwanidde okutoola. Nze nganze sigwanidde kutoola. Naye Kristo yekka Bayibuli yeyogera strictly nti yekka ye yagwanira. Era ekitabo kyakubikulirwa 5 Bayibuli yegamba Yokaana yatulika n'akaaba olw'okuba tewalabiseewo tewalabise agwanidde. Omukadde ku 24 n'abyasa n'ajja n'amugamba muganda wa tokaaba byamaziga biveeko buuli yekka wano yagwanidde. Suula eddiini y'amaziga wali osanyuke kubanga waliwo omwana gw'endiga. Wuuyo omwana gw'endiga yekka wano yagwanidde okutoola mu mukono ogwo ow'ekikolo kya Yese. Kakati none of you is worth to get anything from the hand of the Father. Tewali n'omu. We are all unworthy. Tewali. Naye tulina kukola tutya okutoola ekintu mu mukono gwa Taata. Waliwo scenario oba ononzikiriza nveeko ku mulamu katono ngisomese eri mu Bible. Okay. Kubanga oyagala omulamu nnyo nkumanyi. Of course. Oli mutuufu ate kusoma tukuba tekujja kuba tekujja kuggwa. Oli mutuufu nnyo era gwonziza. Naye scenario ya Isaaka. Isaaka mutabani wa Ibrahim. He was a type of the father. Who was the type of the father? Isaac. Isaac. Okay.
ayina abaana babiri kati awabeera Isaac taata ng'omu agwanidde okufuna wa Yakobo ne Esau okuva ku kitaawe omukisa ng'omulala tagwanidde gufuna okuva ku kitaawe ate agwanira kufuna mukisa kuva ku kitaawe yalina kwambala ekyambalo olususu olulinga olususu lwoli agwanidde okufuna okuva ku kitaawe kati kola bantadde wansi ekitabo omanye okubikulirwa nkuwulira kujja leeta kaakati taata tayagala kuwono ye tamwagala ko tayagala taata alina abaana babiri omukisa gwe alina gwagwagaliza ye first born. In fact, in this family mama yagabanako nafunako ye gwayagala ne taata nafunako gwayagala. Very good. Taata gwayagala awuliranga ekintu ekimuliko ekyeyawanula ku jjajjaawe ayagala ku kitaawe ayagala akikwasa mutabani Esau ayagala kiwa Esau. Yakobo nga tayina ngeri gyafuna mukisa guno okujjako ng'ayambadde ekyambalo ekya Esau. Era Esau manya Yakobo ddiba lya mbuzi. Yakobo yayambala eddiba ly'embuzi asobole okufaanana nga muganda we. Yasaddaka embuzi neyiwa omusaayi afaanane muganda we eyagenza okuyigga. Musumba mu ngeri etapapa njagala otangaze bulungi akantu ako obeere nti ne bwe tuba tukomyawo kirasi eneddako tunasomesa kiri basi. Kaakati tubadde tukireetedde ku nsonga ki agwanidde okutoola tewali yagwanira kutoola mu mukono ogwa God the Father okutoolamu ekitabo si lwakuba nti baali bakinywezezza si lwakuba nti kyali kikomerere n'emisumaali naye Kristo yekka yagwanidde okutoola mu mukono ogwo ekintu kyonna. Kati ffe ffenna naawe n'abasumba bemwesibako tebagwanidde kambenze kabe bishopu wange kababe basumba baffe tebagwanidde kutoola kintu kyonna mu mukono gwa kitaffe. Naye agwanidde okutoolamu ayina kuba atya nenziruka ku sinaaliyo nti Isaaka alina omukisa gw'okugaba alinawo abatabani babiri ku babiri alina gwagwagaliza ayina ogutoolako ayina ogumutoolako ali omu kyokka musumba kubanga sinaliyo ya Isaaka eri bweti nti Rebeka ali lubuto aba ali lubuto abuuza Katonda olutalo lwempulira mu lubuto lubadde ki. Mukama amugamba nti olina amawanga abiri munda mu ggwe naye omuto anaabeera omufuzi w'omukulu. Kati ekyakyama akyekuumira. Taata alina old system egamba omubereberye yaba omusika era nga taata yawishinga omubereberye okuba nga gwawa ebyobusika naye ng'ate eri Katonda waliwo agwanidde okuweebwa omukisa ogwo ng'ate ye muto ekyawukana ku culture system. Kaakati tujja njagala balaga mugwanira mutya okutoola omukisa mu ngalo okutoola ekyama kyonna mu mukono gwa kitaffe. Yajja ayambadde oli agwanira atagwanira yayambala ng'oli olususu lw'oli agwanira. Kaakati Yakobo statement gye yakola eri bweti. Yakobo statement gye yakola yagamba bwati nga omwana onazze yamukwatako. Isaaka statement gye yakola kubanga Isaaka yagaba omukisa si Yakobo. Isaaka akwata ku mwana agamba mpulira omubiri gwa settle down please mpulira omubiri gwani gwa Esau. Okay. Naye olusu eddoboozi mpulira lya Yakobo. Eddoboozi mpulira lya Yakobo
naye olususu lwa Esau. Okay, kati ekyo kyokka kye yayogera okukwatako agatannaba kutamukisa acheckinga on and in agala kebere munda ne kungulu. Kati ffe Bible bw'eba etugwanyiza omukisa ogwo era lwakuba omwana taata yali acheckinga in omwana n'abikula ku lusafu naga pandye kusabira omukisa naye Katonda atali mu kupapa ye acheckinga out and in kyava tugamba anayonoola yeekaalu eno ajja mubonereza n'atugamba mukuume n'emitima kitegeeza tukuuma mutima gwokka tukuuma n'emibiri kakati omubiri tukolifayinga tutya Katonda akebera awabiri bw'anaatukebera ku mubiri kyatuma 13 okuva kule 11 mwambale Kristo. Tugwanire okulabika mu maaso ge. Kati ate bwe twambala Kristo eddoboozi bwe litakyuka munda ne musigalanga tuwozezza kungulu ku kikompe era tugenda obutagwanira kati tukkiriza Kristo n'abanga yayogerera muffe eddoboozi nga bwe twogera wewali kye twayogedde eggulo to be seasoned with salt. When we speak, our words give grace. The grace is of our Lord Jesus Christ. Kati bwe twogera nga tukiikirira Kristo ng'olwo tuli seasoned with salt. Awo wokka we tugwanira okufuna ekintu kyonna ku Katonda abata waffe yawa awa Kristo awa mutabani wo akwatako ayagala kuwa mutabani wo ayagala kuwa oli oyagenda ku muyiggo gwayagala okuwa awo bonyingiza butereevu mu subject bagiyita justification okwejeerezebwa mwe tujeno justice justification. So mikwano gyaffe obudde bwange bukyekingekawo bulabika butambudde nnyo naye tuli ku birabo eby'omwoyo omutukuvu twagala bisamalizinga bwe tuti tulabye Katonda kitaffe ebirabo byagaba tetugenda bigenda mu details ne tulaba ebirabo Kristo byagaba bonna nga balina aspects ze baagala okwachivinga ne tulaba ebirabo eby'omwoyo omutukuvu byagaba ne aspects zayagala okwachivinga nga bwe tutaba na birabo bino mukuba bya bwereere tuba tetulina lugendo tuba tuvuga bikalu tuba twekalamula bya bwereere twetaaga ebirabo bye tugenda okutambuza byachivinga biri kati mmwe abavumirira ebirabo ne mugamba nti ebibala kyekikulu n'ebibala bya mwoyo omutukuvu kati eyabyogera oba omutadde wa bw'oba obitadde ku minzaani n'otandika okuweyinga ekikulu ku kito siraba kikulu siraba na kito kubanga oyabyogera y'omu abituwa olw'okugasa kati I call upon all pastors, if you are given a gift, please, you are freely given, give. Mujje ebintu by'ensimbi mu bintu by'omwoyo omutukuvu mu birabo ekibiyisa ebirabo they are freely given. There is nobody who buys something naga nti kirabo sinza gula gaali nenzirekane nga bampadde ekirabo kakaje buli atunda ebintu ebyo toyina kirabo oba wakijja kumusamize nga wamuwa ente 2 n'akuwa ekirabo era bannaffe bonna abasabira abalwadde ku lwa ssente amazima gennyini tebalina kirabo ne woba owonye omanya waliyo dayimoni ekolera emabega w'omuntu oyo ekirabo baatuwa bu Yesu n'atugamba you are freely given, give freely. Mu Matayo essula ey'ekumi okuva ku luyiyo olw'omunaana mwaweebwa buwa muwe buwi era bw'olabanga nkugambye nti jangu nkusabira ompe ssente omanya nagenze ku mulubaale nampa amaanyi nampa oba ebintuntu nga nange nasasudde ssente oyagala kugobolola njagala kugobolola mu magoba ojjayo ssente zo naye Yesu Peetero yamugamba ati yali asasula
yali asasula bamugamba zikirira perish with your money mwe n'abasasulira ebintu by'omwoyo omutukuvu ng'omusumba akusabye sente osasula akusabire naawe n'osasula you will perish with your money eyali asasula kwe bagamba aperishinge you perish with your money n'olwekyo mwekube mutima tuddeyo ku sosi tuyige tudde wansi tuyige ebirabo bino abasumba mwawule offices n'emirimu muleme kulya swaga ndi bishop kitegeeza overseer kati if you don't oversee then watwala title. There is a difference between a title and an office or a pastor not as a title chofola batetulina zisomerera kitegedde. Yeah, it's not professionalism. There is no professionalism in those titles. Wadde tugezaako bikola tubitereeze bw'oba oli nabbi eyo si title yokka manya eyo si title wabula office for delivering services okategedde musumba ako. Yes sir. Kakati bw'oba oweta nyinza obutaweta okubikulwa ne kweyongerayo. Mukama yeebazibwe twagala okwebaza Katonda olwa tutandise ku birabo noti bibala naye ku birabo eby'omwoyo omutukuvu awo olunaku lw'enkya lwe tugenda opiikinga ku mulundi guno tumaze okukyalirako biri okulaba nti taata alina omwana alina omwoyo omutukuvu alina so ne series omwenda aspects ezo ziba zifuuse mwenda zonna ziteeka oziwandiike wamu zonna ozikuŋŋaanya otegeera ebyo ebintu mwenda mu bayibuli okubala ebibala kuba inevitable n'otambulira ku miramu egyo obulamu bukyuka bwokka. Omwoyo omutukuvu twagadde nnyo okwebaza olw'okuleeta amagezi n'okumulisibwa eri mu muntu waffe ow'omunda. Tusabye ekisa ayi omwoyo wa Mukama nga bwe tugenda okulaba ebirabo bino eby'omwoyo omutukuvu, a demonstration of the Holy Spirit, amaanyi go, obuyinza bwo, enkola zo, omwoyo wa Mukama twongera okweggulawo abatanna Mukama wange bakomeko basisinkane bonna wonna we bali mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Eryo yakiyayaanira ng'agamba Mukama nzijuza, eryo yakiyayaanira ng'agamba neetaaga nange okwogera ennimi empya mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Gw'ataaziizibwa mu nnyumba ya Koloneriyo ye gwe twaniriza mu kisenge ky'omuwala oyo, mu nnyumba eyo omusajja mwali, mu mmotoka yaawo waali. Tusaba ekigere ekyo, tusaba amaanyi ago, tusaba ekisa ekyo, tusaba omwoyo omutukuvu oke ku bulamu, oke ku mmeemezi eziyayaana, oke ku mitima egyo egiwejjawejja mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ayi kabaka w'abakabaka twesize gwe Mukama, tukole bulungi mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Amiina. Amen. Be blessed. God bless you. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Amen.